Endobeso. Ku 96.3 Beat Fama. Ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Naye tewerabira ekitabuli ky'omwaka ekigenda okubeera ekasana mu kisaawe. Eddy Kenzo, David Lutalo bakulembeddemu abayimbi bonna bajje bakuba endongo naawe kijjemu enjawulo. Aha. Nga 1 January tuli mu kisaawe e Luweero. Yes, hello. Hello? Hello? Yes, hello. Gitambula gitya? Well, Sibubi, who is this? Eh? Ani ono? Nze Mukunja. Mukunja? Nze bampita Mukunja wa Beat FM mu Ndobeso, wangambye kkubireko. Naye Mukunja nsanyusa nnyo okuwuliza. Mukunja nsaba kunnyamba. Mukunja, nina omwami bamuyita Ssempala. N'omwami oyo lunaku ayagala antiisatiisa n'omwana wange. Kati omwana wange simulaba. Mwana wa myaka Ayinza emeka? okuba nga ye yamututte. Mbadde nsaba omundobesezeeko. Mwana wa myaka emeka? Mukunja. Nsaba osooke omundobesezeeko tulabe. Anti oba mbuuza, yamulina. omwana wa myaka emeka? Omwana mutoototo si mukulu nnyo. Kati omwana wuwe? Mukunja ebyo sooka obireke. Anti Naye nsaba omundobesezeeko tulabe oba omwana oyo yamulina. Kuba bana empula sikyetegeera nga naye bw'omanyi omuzadde. Anti Sikyabitegeera. Anti ŋŋamba wuwe. Mukunja ekyo ng'okiremeddeko nnyo. Nsaba kunnyamba tusooke tulabe omwana. Ye omwana kasita nga wange kati taata we ekyo kyo tukireke tukiveeko. Kale beerako ku simu tovaako. Kale ssebo. Kitalo mabeere n'omugumba yagamira. Katulabe kitabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama. Tuli mu Ndobeso. Sirika. Shh. Alo. Sebo. Sebo. Omwana w'abandi gw'omulina. Ate mwana ki? Sebo tonziramu bw'otyo, nze ndi wa poliisi y'amaka. Waliwo omwana gwe tusuubira okuba nga yasaddaakiddwa nga poliisi kati tutandise okukola okunoonyereza okumanya kati gwe suspect number 1. Omwana w'abandi gw'omulina. Oyo omukyala musiru. Kati ate omwana owange musaddaake. Anti tubuuza omwana w'abandi gw'omulina. Omwana muyina, omwana wange muyina mulamu, era temuddamu kunsiriwalirako. Komyawo omwana w'abandi si wo gwe musajja gwe. Ate mwana ki? Ssempala. Alo. Komyawo omwana w'abandi si wuwo, naye mwaba ki? Lwaki musumbuwa abantu? Ate mwana ki? Alabika olina kye weenoonyeza. Kitabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama k'omukanze ndi basaddaase omwana ate owange musaddaaka Naye kaakati omukyala ono, abakyala twetereezeemuko katono. Leka kugatta tutti na oil. Ate ki? Kubanga tuno omusajja alabika ye tutti, kati waliwo oil. Kati omwana wa oil si wa tutti. Nakugamba nakachwa muli butwa ng'ogaana kati okirabye. Ab'eggango mu kisaawe, Spice Diana ne Sheebah Kalungi bantumye mbagambe nti bagenda kubeera ku Boxing Day. It's gonna be fire bon fire. Ku Beat FM bwe bitu ebiri eby'endobeso. Lwaki osolooza ono ate ng'omwana omwana mulawo taata ne bw'aba Kati mwana. gwe weebuuza ate wedde mumwe bakazi. Okitegedde muli batutti. Beat yongeza naawe. Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Ekintabuli ky'omuziki. Ekisinga. Kale endobeso mugiwulidde. Banna. Nga weewuunya. Katulabe mwama mugyogerako ki? Mwana si wuwe ate amubbye. Yenze Muze mutabani wa Anti Namujwe Busiika. Mukunja, kati abasajja mulina okwegendereza ennyo, kubanga kino ekitutuukako bannaaye kika. Bw'obeera n'omwana ng'omanyi wo, naye ng'omwana si wuwo. Kyamanya Juliet ampire boyres gwa mu bikopo ekiwaatule. Kakati ha omukyala yabaliga, omukyala alina abasajja bangi, kati omwana wa muntu mulala ate ono naye yamubbye nga lowooza wuwe. E bannange, kansala Jamira Entebe mutumiddeko. Naye bannange, omwami abiveeko bubi, omwana si wuwe, omwana si wuwe. Ate maaka amagezi amalala, ssebo. Webale nnyo, Semuwemba. Naye bannange abakazi, Mukama Katonda otuukiriza luno olugero olugamba nti ate gwe gumutaliira kati otega wa Sempala eno, otegana wa nanyini mwana. Ii, Mukama Katonda, mwakulawe muteeraba ono amalinda ekawuku. Oyo omukyala atwala eri obuyaaye. Lwaki omwana yamuwa abasajja babiri? Omusajja yayese n'amumubbako, kimugwanidde. Naye abasajja, si kirungi okubba omwana. Ate omuntu abba omwana we? Ate kati wuuyo yamubbye, si wuwe. Anti kati si wuwe, ensonga lwaki yamubbye, naye kati oli abantu. Munku nenakatwa, mwebale program nyamuti. Munku osaana wadi. Nze Emma okuva Ensangi, kubanga gwe otuwa DNA nga tugenze kusasula wadde n'enusu neyanza. Kati musasule nze. Bannange abakazi, abakazi, oba ani alitusonyiwa? Simanyi nakumanya. Buli wamu mugenda mugjawo obuyambi. Kati wuuyo omusajja yatutte omwana, amanyi atutte musaayi gwe, kumbe omwana si wuwe. Bannange, musajja wattu, oba otegedde amazima, sooka otwale omwana oyo mu musaayi. Nze maama naamwe Namaliga mu katale. Sibe bulungi abasimusi. Dagacwa kabbo kamuwala. Kagera kagere kakobo. Oleese omusajja okwanjula ewammwe, tibannange yoono. Ntuuse kukula. Musisita wajja agamba omusajja ogwolese nga be batubbira mu takisi. Leka naawe. Yoyo olaba batubba, twali tugenda Nakawuka ova kutunda wotameroni ne batu oyo yenyene namwetegereza, ngenda nakuba enduulu, ngenda kuba enduulu. Tokuba, tokuba. Ngenda kuba enduulu yono. Tokuba. Yatwala n'essimu yange. Kyokka Sooka olinde, tokuba, sooka. Ngenda kuba enduulu. Tokuba, sooka olindeko, ekintu kino tukikwatemu. Nesimu gyakuteeyo yenyini Sooka eyange. olindeko. Leka. Ah, tokuba, sooka olinde, tonyonolera mikolo. Mpita poliisi. Ah, ah, toyita. Kati okola otya? Mugamba waayi, tolinnya mu mmere. Nkitegedde. Leka tumale okulya. Tukumale okulya emmere yaffe bulungi, bwe ligenda sijja ddinoonya.